Mpitagule sise mwogerereko emirembe. Nebaza Mukama nate Katonda mpadde ekisa okukomawo nate okwogera eri abatukuvu ba Katonda. Tugenda kutandikira luli we twakoma. Kino ekigambo ky'okubikkulirwa mpaka ng'okifuuse. Nze naawe era nga nkusabira mu linnya lya Yesu ofuuke ekigambo. Olabe Bayibuli egamba mu kitabo ky'Abebbulaniya, Abebbulaniya essula 4 olunya lw'e12. Bebbulaniya 4:12 agamba kubanga ekigambo kya Katonda kiramu, kubanga ekigambo kya Katonda kiramu era kikozi, era kisala okusinga buli kitala kyonna eky'obwogi obubiri. So bw'owulira buli kitala kyonna eky'obwogi obubiri, tewali kintu ky'osobola kweganya ekigambo kya Katonda. Ekigambo kya Katonda kisala oba bulwadde oba lumbeeki oba kintu ki, ekigambo kya Katonda kisala okusinga buli kitala kyonna eky'obwogi obubiri. Era kiyitamu n'okwawula ne kyawula obulamu n'omwoyo. Era kiyitamu n'okwawula ne kyawula obulamu n'omwoyo. Ennyingo n'obusomyo. Era kyangu okwawula okulowooza n'okufumiitiriza okw'omu mutima. Ekigambo kya Katonda kyawula okulowooza n'okufumiitiriza okw'omu mutima. So tewali kitonde kitalabika mu maaso ge. Yes. Naye ebintu byonna ebyeruliddwa era bibikkuliddwa mu maaso g'oyo gwe tuleetera ebigambo byaffe. So Bayibuli eba egamba nti kiyitamu n'okwawula ne kyawula ennyingo n'obusomyo. Kimanya endowooza y'abantu, kimanya okulowoozako. Ekigambo kya Katonda tekiremererwa. Mukama yeebazibwe. Tukyagenda mu maaso n'omutwe ogw'okubikkulirwa. Obulokole bwa kubikkulirwa si ddiini. Mukama yeebazibwe. Waliwo n'ebintu bingi gwe kennyini by'oteekwa okukaabirira Katonda. Mukama n'akubikkulira. N'abikubikkulira. Yesu yeebazibwe. Ndowooza katusome Bakolinso ekyokubiri essula 12 olunya olusooka. 12 olusooka agambye Bakolinso ekyokubiri 12 olusooka agambye kiŋŋwanidde okwenyumiriza newankubadde nga tekusaana, naye kaŋŋende mu kwolesebwa n'okubikkulirwa kwa Mukama waffe. Yesu yeebazibwe. Omusajja ne yeenyumiririza mu kubikkulirwa Mukama waffe Yesu. N'agamba kino tekiŋŋwadde na kwenyumiriza, naye kaŋŋende mu kwolesebwa n'okubikkulirwa. Essanyu lyange nze naawe kwe kutambulira mu bulamu obulaba ng'amaaso galaba ag'omwoyo ng'obikkulirwa. Ekkanisa bagizimba ku kubikkulirwa mwana wange. Katonda ajja kuyamba, ajja kuyisa mu bintu bingi ng'okozeseza guno omukutu ogw'okulengerera ebintu mu mwoyo. Munaku ezo nagenda ne njogera n'abantu ne mbagamba nti singa oyita okufuna ekintu oba n'ogenda n'otandika bizinesi oba n'okola ekintu kyonna naye nga tekigenda mu maaso, kitegeeza teweeyongerayo. Weetaaga kutegeera obuzibu gye buva, lwaki oli mu mbeera efaanana bw'eti. Oba singa ofuna okwolesebwa oba n'ofuna ekirooto naye ne kikomawo omulundi 2 oba 3, kitegeeza nti ekyo tekyetaaga kusaba. Kanziremu bulungi statement gyenkoze ogiwulire. Ŋŋambye singa okola ekintu, singa obaako ekintu ky'otandika n'okikola n'okiteekamu ssente ne zifa n'oyongeramu, ekyo kiba tekyetaagisa kwongeramu. Weetaaga kutegeera buzibu ki kwe buva okulaba nga bizinesi eno tegenda. Nenziramu ne ŋŋamba ekigambo kino. Singa ofuna okwolesebwa oba ekirooto omulundi gumu oba 2 oba 3, kitegeeza ekyo totawaana ne waba olumba. Mufe abamanyi okulumba emizimu n'odda wano ne tukuba emizimu n'egitatukwatako. Kitegeeza nti oba tokyetaaga kuddayo kulumba dayimooni, wabula teeka wansi ebyokulwanyisa obuuze Mukama omugambe mbikkulira ekyama. Kanziremu. Singa ofuna ekigambo ekikomawo omulundi 2 n'oloota ensonga n'oyolesebwa ekintu ekisukka mu mulundi ogumu,
kitegeeza ekyo tekyetaaga kusabira, kyetaaga kunoonya obuzibu buvaawa, Katonda akubikkulira ekyama. Erinnya lya Yesu lyebazibwe. Essuula 4 olusooka era Bakolisi ekisooka essuula 4 olusooka agambye ati omuntu asanide atutwalenga ng'abaweereza ba Kristo era abawanika b'ebyama bya Katonda. Olwokusatu, naye gyendi ekyo kintu kitono nnyo mmwe okunsalira omusango oba omuntu yenna, era nange nzekka seesalira musango. erinnya lya Mukama lyebazibwe. Essanyu lyange kino nno kibadde Bakolosaayi. Abakolosaayi 4 olunya olwokusatu. Bakolosaayi 4:3. Era naffe mutusabire Katonda okutuggulirawo oluggi olw'ekigambo okutegeeza ekyama kya Kristo n'okusibibwa kye nasibirwa. Omusajja Pawulo ayogera ebigambo bino, mutusabire tusobole okutegeeza kino ekyama ensi yonna. Simanyi kye nsobola kugamba kubanga obulamu bwaffe butambulira mu kubikkulirwa. Tolwana na kintu nga tokitegedde. Abasajja mu byawandiikibwa nga sinaba kweyongerayo mwana gwe, njagala onsomere Samwiri ekisooka essula ya 21. Samwiri ekisooka 21. Weetaaga kubikkulirwa ensonga eyo lwaki? Lwaki obulamu bwo buli bwe butyo? Lwaki eyo embeera egaanyi? Agambye olusooka agambye. Awo Dawudi n'atuuka enno Nedda, kyakubiri 21. Samwiri ekyokubiri essula ya 21. Awo nawaba enjala ku mirembe gya Dawudi okumala emyaka 3 egidiringana. Dawudi ne yeebuuza ku Mukama, kino kizze lwa Sawulo n'ennyumba ye ey'omusaayi? Ddamu bulungi owulire. Dawudi ne yeebuuza ku Mukama. Olusooka agambye ati awo ne waba enjala ku mirembe gya Dawudi okumala emyaka 3 egidiringana. Dawudi ne yeebuuza ku Mukama, kino kizze lwa Sawulo n'ennyumba ye ey'omusaayi, kubanga Sawulo yatta Abagibeyoni. Omusajja ono ekigambo kigamba awo nti enjala yagwa emyaka 3 nga buli mwaka guddirira gune waawo. Okutuusa Dawudi lwe yategeera n'ategeera nti eno ensonga bw'eba eremeddewo nga omwaka gumu guyise ne tugumiikiriza, ogwokubiri ne guyita, ogwokusatu gugu ne guyingidde, n'asalawo agende mu maaso ga Mukama mubikkulire ekyama lwaki enjala eremeddewo. Mukama n'alyoka abikkula ekyama n'amugamba ensonga lwaki omusana ku enjala eremeddewo lwa Sawulo. Mpa amatu bulungi, abantu bangi bwe nkugamba kino ekyokubikkulirwa weetaaga mwana wange ofune akadde. Olwedde tuli mu kalantiini, tojja kuŋŋamba nti musumba nagenze n'enkola n'ensuubula n'enkoowa. Kano akaseera newankubadde wasobola okuba nga wasigadde ennaku 3 oba 4, weeyawula okabirire Katonda omugambe mbikkulire ekyama. Lwaki obulamu bwange tebweyongera? Lwaki embeera eno eri bweti? Naye wulira omusajja ono bw'agenda mu maaso ga Mukama ng'enjala agirabye ya myaka 3, tegenda teyeenyeenya. Mukama n'amugirayo ekyama n'amugamba enjala ezze lwa Sawulo. Sawulo yatta Abagibeyoni. Kitegeeza ki musumbako emirembe? Kitegeeza omusajja ono bamuvunaana ne byataakola naye nga yeetaaga kubizuula. Waliwo ebintu nga weetaaga kuzuula kyama Katonda asobole okusumulula. Bano Abagibeyoni eno bali mu kitabo kya Yoswa 9. Sawulo be yatta obutasoma byafaayo, kati bamwavunaana ono omusajja Dawudi ataabatta. Kati embeera nnyingi zitutomera naye nga sigoba bitandika, naye nga weetaaga kubuuza ekyama, weetaaga Katonda akubikkulire. Mu kitabo kya Yoswa Bayibuli egamba 9:3. Awo bakabaka bonna abali emitala wa Yoludaani mu nsi y'ensozi ne mu nsenyi ne ku lubalama lwonna olw'ennyanja ennene, olusozi Lebanooni gye lusimba, Abakiti n'Abamooli n'Abakanani n'Abapereezi n'Abakiivi n'Abayebusi
bwe baawulira obuwanguzi bwa Yoswa ne balyoka bakuŋŋaanira wamu okulwanyisa Yoswa n'Abayisirayiri n'omwoyo gumu. Naye abali mu Gibyoni bwe baawulira Yoswa bye yakola ku Yeriko ne Ayi ne basala amagezi ne bagenda ne beefuula ng'ababaka ne batwala ensawo enkadde ku ndogoyi zaabwe n'amaliba ag'omwenge amakadde agayulika agatungirirwa n'engato enkadde ezibotose mu bigere byabwe, era nga bambadde ebyambalo ebikadde n'emmere yonna ey'entanda yaabwe ng'ekaliridde ng'ekutte obukuku. Ne bajja eri Yoswa mu lusiisira mu Girugaali ne bamugamba ye n'abantu ba Isirayiri nti, tuvudde mu nsi y'ewala, kale kaakano mulagaane naffe. N'abantu ba Isirayiri ne bagamba Abakiivi nti, wozi ewammwe muli wakati wa nsi yaffe naffe tunaalagana tutya nammwe? Ne bamudamu nti, tuli baddu bo. Yoswa n'ababuuza nti, mmwe baani era muvaawa? Ne bamugamba nti, abaddu bo bavudde mu nsi y'ewala ennyo okujja wano, kubanga twawulira ettutumu lya Mukama Katonda wo ne byonna bye yakola mu Misiri ne byonna bye yakola bakabaka ababiri ab'Abamoli olw'14. Abayisirayiri ne balya ku ntanda yaabwe. Abayisirayiri ne balya ku ntanda yaabwe. Abayisirayiri ne balya ku ntanda yaabwe, naye ne batabuuza kuluŋŋamizibwa kuva eri Mukama. Ne batabuuza kuluŋŋamizibwa kuva eri Mukama. Soma owulire, bano abasajja babalimba ne babagamba nga bava wala, naye nga babalimbye bakozeseza obutamanya bwabwe n'obuteebuuza Katonda n'obutabikkulirwa Katonda. Yoswa n'abakulu b'ekibiina ne bakola nabo endagaano y'emirembe ne balayirira obutabatta. Awo waayitawo ennaku 3 nga bamaze okukola endagaano eyo, Abayisirayiri ne bawulira ng'abantu abo baddanwa baabwe ab'okumpi ddala. Kati okusobola okuwona buno obuzibu weetaaga kubikkulirwa Katonda, kubikkulira kubanga setaani mutujju, setaani mufere. Weetaaga kubikkulirwa Katonda genze ebuziba. Yawula obulokole n'eddiini. Weetaaga Katonda kubikkulire mwanange. Okutomera setaani mutujju atutomeza, n'akutomeza omulimu ogutaliyo, n'akutomeza abafere, n'akutomeza abasumba batali nayo, n'akutomeza omusajja ataliwo, n'akutomeza omukazi ataliwo, n'akutomeza emyaka n'omala emyaka mu bulokole, naye ng'obonaabona bubonyebonye lwa buzibe bw'amaaso, lwa butabikkulirwa. Naye Yesu yagamba nti ekkanisa yange nyizimba ku musingi gwa kubikkulirwa, mbu n'emiryango gy'emagombe tegigenda kuyinza kanisa ye. Bano abantu tebabuuza Katonda. Dawudi n'atuuka mu kizibu ng'enjala efuuse enjala, naye Bayibuli egamba mbu bwe yagenda mu maaso ga Mukama ne bamubikkulira ekyama. Sawulo olwatuula ye yatta bano Abagibeyoni, agenda okusanga n'asanga nga Isirayiri yenna yeegase n'Abakiiti n'abatta. Katonda olw'okuba agoberera endagaano n'alyoka n'ababonereza ku mulembe gwa Dawudi, naye nga Sawulo kaluzaala yafa. Gwe naawe n'oyinza okuyingira ekintu, naye singa bikusobako naye mu maaso ga Mukama, kubanga yabikkula ebyama. Nzijukira wiiki ewedde nabagamba nti omwana Danyeri yalootolera ekirooto ky'omusajja nga yali akiroose n'akyerabira, Katonda n'akimuwa ate namuweerako n'amakulu gaakyo ng'oli yakyerabidde. Nze naawe njagala twesige Katonda atubikkulira ebyama, akubikkulira emitima gy'abantu. Otambula n'abantu naye nga tobamanyi, weetaaga kubikkulirwa. Weetaaga obulamu bw'otambulire owomerwe kye bayita obulokole. Bano abantu olw'obutabuuza Katonda ne batomera olutomera ne balagaana n'abafere. Yoswa yanyiiga n'alyoka bakolimira n'abagamba nti kale munaakimanga amazzi era ne mukyaba enku, naye tekirina ekyo kyabajjako wabula kyassa Abayisirayiri. Erinnya lya Mukama lyebaze. Nzezeeyo mu byawandiikibwa. Bakolinso ekisooka essula 2 olunya lw'omusanvu. Weetaaga kubikkulirwa. Awatali ekyo ojja kukola ensobi nnyingi. Teri kintu kiba okubeera mu bulokole, naye n'osiraanira mu bulokole, naye nga tuli ku nsulo y'obulamu. Kino nkikusabira mwanange, Katonda akuyambe mu bizinesi eyo. Katonda akulungamye ku bantu abatuufu, okozesa abatujju, okozesa abafere, osobola okuba nga oweereza n'abantu naye nga bambadde amaliba g'endiga. Bw'oba tosobola kubikkulira, osobola otya okwawula endiga n'omusege? Agambe
Abakulisa kisooka essula 2:7 agambe naye twogera amagezi ga Katonda naye twogera amagezi ga Katonda ag'ekyama agali gakwekweddwa agakwekebwa Katonda ge yalagira edda ensi nga tezinabaawo twogera amagezi ga kyama olw'ekitiibwa kyaffe ekyakaakano ojja kuwoomerwa Katonda ajja kukubikulira ebintu ng'abantu tebanabitegeera nze naawe twetaaga Katonda tubikulira abooluganda otambulire mu bulokole obuwooma obulaba twetaaga nze naawe Katonda tuwe ekisa erinnya lya Mukama lyebazibwe haleluya ekitabo ekyengero nedda Zabuli sura 18 onyero 28 18:28 agambye ate gompa ekitangaala Mukama Katonda wange n'omulisa mu kizikiza kyange ng'oli mu katu ng'oli oli ku kisenge n'ogamba Mukama n'omugamba gwe kwata Bayibuli natandise nga nkugamba Ebulaniya agamba tekigambo kya Katonda kiramu era kikozi ate kikolera kitadde mu nkola tojja kuŋŋamba nti musumbako emirembe nze munange saafunye kadde owooluganda ssebo nnyebo funa akadde mwana wa taata funa akadde mwana wange oweeyawule ogende mu maaso ga Mukama gwe genda nga bwe nkugambye tekyetaagisa kukuba nduulu tekyetaagwa kugwa wansi n'ozirika mugambe musumbako emirembe agambye nti waliwo ebyama ebyakwekebwa okuva edda n'edda olw'ekitiibwa kyaffe kati mbyagala bimbuulire taata wange okusinziira ku mbeera eno wabanga ebintu bikusobedde kale biwandiike omugambe ensonga eno n'eno yansobera mu kizikiza kino kyenimu mu kizikiza ky'amabanja nga tewali asobola kunyamba siina na muntu asobola kunkwata ku mukono ssebo taata mulisiza ssebo ntaganjulira ssebo mbuulira nawulira nti munange oyogera nze ne bw'oyogera ebigambo by'oyogera simanyi nti Mukama oyogera bw'oti naye nange njagala kale kisabe kiki kyekitaliiwo bw'abanga Katonda akuwadde ekisa n'oteeka ku mukutu guno n'owulira nga njogera naawe ondaba buuza Mukama nga bwe nkugambye mugambe kale mulisiza kino ekintu kyansobera sikitegeera luno olwombe sulitegeera kino ekizibu sikitegeera bannange kino kwegayiridde erinnya lya Mukama lyebazibwe Zabuli 19 era olunyira 19 nze ndi mutambuze mu nsi tonkisa bye walagira werukoma emmeeme yange ekutuse olw'okuyaaya agambe nze ndi mutambuze ku nsi tonkisa bye walagira Mukama ebyakwekebwa okuva ku kutondebwa kw'ensi wabikweka ku lwange mbikulira nyamba omwoyo wa Mukama nkwatirwa ekisa erinnya lya Mukama lyebazibwe ebimu ebyawandiikibwa bino ndowooza nabizzeemu Isaaya essula 42 olunyira 16 lemera ku kigambo kya Katonda nga bw'ofuna akade n'ogenda ewagunda ate gy'ogenze yagenda okukuteeka kazito weeyawule genda mu maaso ga Mukama g'amaziga gakabirire Katonda okusinga ogakabirira boosi si yakuwa abaana n'omwami naye Katonda yamukuwa bubi ow'omukyalo naye ensonga ezituuka ku ekyo mu mbeera efaana bwetu genda mu maaso ga Mukama akuwa ekyokuddamu agambe era ndikulembera abazibe b'amaaso mu kkubo lye batamanyi kaakati ekyo ekyeyawandiikibwa njagala Katonda ankulembere mu kkubo lye simanyi saagala kugamba nti ndaba waliwo bye sinaba kulaba waliwo ebikusike waliwo ekintu obulamu bwange nze kennyini ayogera kyembadde neebuuza Mukama kino ekintu mbikulira obuzibu buvaawa abooluganda nasanyuse nga amaze okutegeera ekyama nze ne bwe ndaba nga kumpi nga Katonda nambikulira ekyama ng'ate kibi nnyo ku bulamu bwange ekikulu kya byonna nkitegedde mba nsobola okukiwangula kubanga nakitegedde sitaani afugira mu butamanya afugira mu butabikulirwa
weetaaga Katonda akubikulire mwana wa Mukama gwe, weetaaga kutambulira mu bulamu obunyuma. Yensonga lwaki abantu bagweredde mu bannabbi, kubanga baagala kubalagula. Kyenkugamba otambula na kigambo kya Katonda. Ate n'ekyokubiri, olulimi olulina olusobola gamba Mukama mukana akaseera, ate neebaza Mukama. Tojja kwewunza n'ogamba nti munnange saawulidde lwakuba sirina asobola, nkwegayiridde. Kaakati n'okutambula baatugaana, tuli mu mayumba, toyewali agenda kulagula. Saba Mukama omugambe, Mukama nange mbikulira kino ekyama ekimbonyabonya. Agambye Isaaya essula ya 45 olunyira okusatu, agambye ati era ndikuwa obugagga obw'omu kizikiza. Agenda kukuwa obugagga obw'omu kizikiza n'ebintu ebyakwekebwa ebiri mu bifo ebyekyama. okumanya nga nze Mukama Katonda. Okotegera nti ndi Katonda. Bakuwa bikweke ekyo by'omanyidde, si bantu. Ate bwe bakugamba ebintu ebyakwekebwa, bakukweka ab'omugaso, akukweka bantu, n'akuleetera bakubanja n'abakutuga. Naye kaabirira Mukama mugambe nti Mukama mbikulira abantu abagasa. Ebintu ebyakwekebwa ebiri mu kizikiza wali ogisabyeko esaala eyo. Wejogerera mukana akaseera mugambe Mukama njagala omukisa omukusike. Katonda agenda kubuulira ekintu nga takigambangako yadde paasita wo, yadde musumba wo, yadde muganda wo, yadde muzadde wo. Bakubikulira ekintu nga n'omuntu asobola okulaba, ajja kulaba amagezi g'olina, naye nga naawe Katonda yakusaasidde busaasizi. Ate kankubuulire, nange neesala ngenda kuddayo ngisabe. Waliwo ebintu ebyakwekebwa, waliwo omukisa nga gwa nkiso, gwa kyama, mukusike. Katonda yeetaaga kunzibula amaaso andage we guli, akugatako omuntu omu nga mwanange lwe lujja olugenda okukugaggawaza ennaku zonna ez'obulamu bwo. Lwaki tosaba essaala eyo? Erinnya lya Mukama lyebaze. Ndi mu kitabo kya Yobu essula ya 29 olunyira okusatu. Ettala ye bweyakiranga ku mutwe gwange nemulisiza mpite mu kizikiza. Oyo omusajja Yobu yagaggawala n'afa ne mu kugaggawala, naye ng'ekigambo kya Katonda, ettaala ya Mukama emukwekulira buli bugagga, emukwekulira buli byama. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Ng'ettaala ya Mukama eri ku mutwe gw'omusajja ono, amubikkulira, amulaga. Ekyo lwaki tokisabira? Kiri mu Bayibuli yo. Yobu akyaliwo, tolaba nti yafa. Bayibuli si yiyo, naawe gisabiremu, naawe bakikukolere. Erinnya lya Mukama lyebaze. Aleluya. Ngero 2:27. Omwoyo gw'omuntu yettaala ya Mukama emulisa byonna eby'omunda. Agambye omwoyo gw'omuntu yettaala ya Mukama emulisa byonna eby'omunda. Ono omusajja alina ebintu ng'ayagala kubikulaga mwanange, ng'ayagala kukubikulira. Banange otambulire mu bulamu obuwooma. Nakugambye, nziramu okugamba nti ensonga, omanyi Bayibuli egamba mu kitabo kya Yoswa essula y'omusanvu, Abayisirayiri bagenda ne babba. Bwe bamala okubba, Bayibuli egamba Katonda natta Abayisirayiri 36, kasita waafa 36 nga balumbye Ayi. Abayisirayiri 36 abalabe ne babakuba. Yoswa teyazaayo magye, wabula yategeera nti baba 36 bakubiddwa, ne bwenziteeka y'abalala bajja bakuba. Yagwa mu maaso ga Mukama. Mukama namusanga nga yeevuunise, namugamba nti kiki ekikugwisiza? Ensonga lwaki bali 36 bakubiddwa? Akani yabbye. Kwe lwaki olinda omala okutuuka ku ekyo nga gy'obeera Katonda akuliwala? Nse naawe mu linnya lya Yesu kinkakatako Mukama, ogende mu maaso ga Mukama mugambe ndikulira kyama kikino ng'embeera egaanye. Kiki ekiri ku mwana wange? Kiki ekiri ku mwami wange? Lumbe ekiruno Mukama. Lwaki bye tukola bifa? Mbikulire ekyama Mukama, nga sinaba kwewola. Nendiridde okulaba nti batuggyako omuggalo, ndyoke neewola essente nga naye tonaba kwewola. Kiki ekyateeza asooka? Genda mu maaso ga Mukama, asooka kubikulira ekyama, otereeze ebintu. Gambako nti aleluya. Agambye Bakolinso ekisooka 2:10.
naye ffe Katonda yatubikulira mu mwoyo kubanga omwoyo anoonya byonna era n'ebitategeereka ebya Katonda. Kubanga ffe Katonda atubikulira ku bw'omwoyo kubanga omwoyo anoonya byonna n'ebitategeerekeka ebya Katonda. Oyagala bakulaga eki n'ebitategeereka bajja kubikugamba naye weeyawule genda maaso ga Katonda. Ago amaziga g'okabirira balamu bo ne baganda bo genda okakabirira Katonda gwa mu maaso ga Mukama mugambe nti mbikulira. Lwaki ndi mukatu? Lwaki ndi mu mbeera efaanana bw'eti? Funa woogwa mu kisenge kyo gwa ku seminti mu kinaabiro kyo kabirira Katonda omugambe mbikulira. Bayibuli egamba nti ffe Katonda tubikulira ku bw'omwoyo kubanga omwoyo anoonya byonna n'ebitategeerekeka ebya Katonda. Yesu yeebazibwe, Mukama yeebazibwe. Ekitabo kya Yokaana 16:12. Nkyalina bingi okubabuulira naye temuyinza kubigumiikiriza. Yesu yayogera ebigambo bino n'agamba nti nkyalina bingi ebyokubabuulira naye temuyinza kubigumiikiriza kaakano. Naye bw'alijja oyo omwoyo w'amazima anaabaluŋŋamyanga mu mazima gonna. Agenda kubaluŋŋamya mu mazima gonna kubanga tayogerenga ku bubwe yekka. Tagenda kwogera ku bubwe yekka naye byonna byanaawuliranga byanaayogeranga kubanga ye yanaababuuliranga ebigenda okujja. Agenda n'okukubikulira by'otasuubiranga by'otalowoozanga nti gyebiri. Genda omugambe nti Mukama ezo ennyiriri z'owandiise z'oba ofukamira ogwe mu maaso ga Mukama okabiremu amaziga omugambe mbikulira. Yesu yeebazibwe. Zabuli 92 olunya lw'okutaano. Agambe emirimu gyo nga mikulu. Mukama emirimu gyo nga mikulu. Ayi Mukama. Ebirowoozo byo nga byebuziba nnyo. Ebirowoozo byo Mukama nga byabuziba nnyo. Ebyo babikwekula, ebyo babisabira. Mbikulira mukwano gwange munange omulimu gwo gw'amaanyi. Ebirowoozo byabuziba by'olina gyendi. Mukama yeebazibwe. Ate 19:8 jjukira ndi mu Zabuli agambye ati okuyigiriza kwa Mukama kwa butuukirivu okusanyusa omutima. Ekiragiro kya Mukama kitukuvu kireeta okutegeera. Ekiragiro kya Mukama kireeta okutegeera. Banange ogenda kutegeera. Tugwe mu maaso ga Mukama sabira mu kigambo. Kabirira Katonda ng'oyimiridde mu kigambo kya Katonda omugambe nti Mukama va ku by'abantu. Gundi yaŋŋamba bw'ati, dokita yaŋŋamba bw'ati, luno olumbe teruwona. Mbuuza gwe towulirayo abaafudde kolona ate towulirayo baawonye naawe ogenda kuwona. Saba. Nze nalwala sukaali, eyo sukaali dokita waayo bamuyita Yesu. Ensi eweweezaako buweweeza naye Yesu awonyeza ddala. Gwa mu maaso ga Mukama nga bw'omira empeke. Aleluya. Oteekwa kuwona mu linnya lya Yesu. Aleluya. Luka 10:23. Luka 10:23. N'akyukira abayigirizwa be n'abagamba kyama nti. Yesu n'akyukira abayigirizwa be n'abagamba mu kyama nti galina omukisa amaaso agalaba bye mulaba. Galina omukisa amaaso agalaba bye mulaba. Kubanga mbagamba nti bannabbi bangi ne bakabaka baayagalanga okulaba bye mulaba mmwe naye ne batabiraba n'okuwulira bye muwulira ne batabiwulira. Lwakiko emirembe siyimira mu kigambo ng'ekyo ne mugamba nti munnange amaaso agalaba ge watusuubiza njagala kulaba ebintu mu buziba bwabyo mbikulira Mukama. Kino kyama kyenkugamba kyekigenda okuwangutisa abasamize n'abalogo b'olimu. Ate neewuunya Katonda yagamba abaana ba Isirayiri n'abagamba mbatwala mu nsi ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki. Mulimu abantu nga bonjuki nga togenda kubasobola ate ng'oteekwa kubakoleramu. N'olwekyo bw'oba onoobawangula bw'oba onoobeera nabo kino ekyama okyetaaga Katonda bakubikkulire. Otambulira mu bulamu obweyagaza bwakubikkulirwa. Amaaso go galabe, amatu go gawulire, otambule n'omutima omutegeevu. Erinnya lya Mukama lyebazibwe.
mmanyi nti nze naawe tugenda kutambula, tugenda kutandika kusaba. Kwata bayibuli yo oyimirire nga otandika okusabira mu nnyiriri. Mukama wagamba bw'oti. Mukama ekiwangula Setaani si bigambo byo, kiba kigambo kya Katonda. Yogera kigambo, yogera kigambo. Oyo siriimu kigambo. Genda otandika okumugamba nti kyawandiikibwa, kansa gwe kyawandiikibwa, korona gwe kyawandiikibwa, ebyo ebimbembe byonna kyawandiikibwa. Kigambe ekigambo kya Katonda kisala okusinga ebyo ebimbembe byonna. Kigenda kusala kimu ku kimu. Tewali ddogo Katonda lyatasobola kujja ku bulamu bwo. Haleluya. Agambe ebikola by'abatume essuula 9:18. Amangu ago ku maaso ge ne kuba ng'okuvuddeko amagamba, n'azibula n'ayimirira n'abatizibwa, n'alya emmere n'afuna amaanyi. Omusajja Sawulo yatambulanga ng'ayigganya ekkanisa naye ng'atunula, naye kasita Yesu yamusisinkana basooka kumujjako magalagamba. Olwaliro mu linnya lya Yesu agamagalagamba agatuula ku maaso gange nze naawe tugenda kwowola omwoyo wa Mukama omugambe nti Mukama nzigyako amagalagamba, nzigyako amagalagamba Setaani ge yanteekako, ensi ge yanteekako, emizimu gy'ekika egyanziba amaaso. Mukama bino ebintu ennaku enziba amaaso, oddamu kwemulugunya biziba amaaso, tosobola kulaba. Weetaaga Katonda akubikulire mwanange, otambulire mu bulamu obweyagaza, osobole okuwangula mu nsi muno. Kino ekyamu okyetaaga. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Mu biseera ebyo tulina we tuliwe nga tuli mu kusaba, naye nga ebirooto bijja, ebirooto ne bijja. Omanye ekirooto okujja emirundi 3 ena, nali wamu n'abaweereza 2 3. Ne mbabuuza kino ekintu lwaki kiganye? Ne tukisabira ne kigaana, ne tukuba emizimu ne kigaana, ne tulumba emisambwa ne kigaana. Kitegeeza waliwo kye kitegeeza. Katonda wange ne nsukuka ku makya ne ŋŋamba sigenda kuddayo kusiiba, naye omwoyo wa Mukama mbikkulira kiki ekigenda mu maaso. Ŋŋenda okwetegereza omwoyo wa Mukama n'alyoka nzigirayo kimu ku kimu. Kasita twakijjawo embeera n'etereera. Abooluganda, ebimu tojja kulumba bulumbi, naye weetaaga kubikkulirwa. Katonda akuzibula amaaso omukazi gwe, Katonda akuzibula amaaso omusajja gwe. Oyina n'abantu gw'otambula naye nga Setaani be yakugattako balinga Uziya. Weetaaga kuba bikkulirwa, Katonda kuweegeza. Haleluya. Abefeso 3:18 agambe wa mulyoke muweebwe amaanyi okukwatanga n'amagezi awamu n'abatukuvu bonna, obugazi n'obuwanvu n'obugulumivu n'okugenda wansi bwe biri. Tulyoke tukole ki? Mulyoke muweebwe amaanyi, tulyoke tuweebwe amaanyi okukwatanga n'amagezi, okukwatanga ebintu n'amagezi awamu n'abatukuvu bonna, obugazi n'obuwanvu n'obugulumivu n'okugenda wansi bwe biri. Omwoyo wa Mukama waali okutulaga, omwoyo wa Mukama waali ekintu ne bwe kiba nga kiri buziba bwawa, omwoyo wa Mukama ne mu magombe gyali. Omusajja Yobu yagamba nti bwe neekweka sina gye ŋŋenda, ne bwe n'agenda mu bbanga nga gyali, ne bwe ŋŋenda mu magombe gyali. Omwoyo wa Mukama bamuyita mutaganjula. Agenda kutaganjulira ebintu, akutaganjulira emitima gy'abantu, akutaganjulira embeera ekuli mu maaso, akulage n'obuzibu gye bwava osobole okuwangula. Haleluya. Zabbuli 16:7. Neebazanga Mukama annuŋŋamya, ate mu kiro emmeeme yange enjigiriza. Omusajja agambye nti neebaza Mukama annuŋŋamya, ne bwe mba neebase omwoyo wa Mukama asobola okumbikkulira. N'otambulira mu bulokole nga ogaziye, nga tewali kintu kisobola kubaawo nga tokitegedde. Omusajja twalina omusajja wano bamuyitanga Erisa. Erisa omukazi omusunamu yagenda n'afiisa omwana, naye nga Erisa ali ku lusozi. Omukazi omusunamu
bwe yafiisa omwana abba n'amubuuza nti oli bulungi, n'amugamba kirungi naye njagala endogoyi embalaasi entwala. Ne bagimuwa. N'amubuuza kiki ekikutwala omusajja wa Katonda nga si biseera byakugenda wamu. N'agamba tewali, nze njagala mulaba. Naye yadduka. Erisa agenda okulaba nga waliwo omuntu azze omukyala agidde ku mbalaasi. N'abuuza, Mukama kiki kye wankwese? Omukazi ono ekimulese nga saakitegedde. Ekyo nkikusabira ate nkyesabira mu linnya lya Yesu nga tewali kintu kisobola kubaawo nga tewakitegedde. Ate Katonda akuwa ekisa kisobola okulwana. Bwakubikulira ekintu yambala amaanyi agakisabira. Va mu kusabira mu tulo. Golokoka osabe okabirire Katonda. Otegere nti Mukama wabambikulidde kino ekintu nga amaze okukintegeeza, ate saba mpaka ate ng'azzeemu n'akugamba nti kivuddewo. Ne bwe kiba kivuddewo munda mu ggwe okitegeera nti kino ekintu kikutuse. Haleluya. So njagala kwebaza ekisa kya Katonda. Nebaza Mukama olw'ekigambo kye. Ekigambo kya Katonda kiramu kikozi. Mukazi gwa nawe omusajja gwe kwata ekigambo kya Katonda. Omanyi Bayibuli egamba mu kitabo kya Isaaya essula ya 42 olunyiriro lwa 2. 42:2. Olaba bingi naye teweetegereza. Amatu gagguse naye tawulira. Amatu gagguse ebintu obiraba naye tobitegeera. Teeka wansi byonna ogende mu maaso ga Mukama omugambe mbikulira. Amaaso gange galaba naye seetegereza. Amatu gagguse naye siwulira. Kiki kyoyagala mpulira Mukama? Kiki kyoyagala ndabe Mukama? Lwaki n'embeera eri bw'ati? Kano akavuyo mu maka katandikira wa? Obuzibu buvudde ku ki? Nga sinaba kutandika kuyomba na kusiba ngugu. Amaka nga suule n'abaana mbasuule. Obuzibu bwavudde ku ki? Tuula wansi. Haleluya. Bayibuli egamba mu kitabo ekya Luka tugenda kusaba. Luka 19 olunyiriro lwa 41. Awo yasembera okumpi n'alaba ekibuga n'akikaabira. Ono Yesu bwe yasemberera ekibuga n'akikaabira ng'agamba nti singa omanyi ku lunaku luno, singa otegeera olunaku olwaleero ebigambo eby'emirembe naye kaakano bikwekeddwa amaaso go. Kubanga ennaku ziri kujjira. Kasita totegeera ebizibu bye bigenda okulumba. Abalabe bo bwe bali kuzimbako ekigo. Abalabe bagenda kuzimbako ekigo lwakuba nti ebintu tobitegedde. Bali kwetooloola. Bagenda kukwetooloola no. Abalogo bali kuzingiza enjuyi zonna. Bagenda kutayiza ab'amabanja ne Land Road nga mwali ne baganda bo. Bali kusuula wansi. N'abaana bo bali mu ndaayo, so tebali kulekamu jjinja eriri kungulu. Kubanga tewamanya biro byakukyaliwawo. Yesu n'akugira n'otalaba ekintu kya buziba kyakunoonya kyakuwenja. Juzi nali mbuulira ndowooza be nali nabo mu kitabo kya Luka essula ya 15 olunyiriro lwa 8. Kyogera ku musajja yabulwako endiga ekyenda mu 9 n'azireka n'agenda n'anoonyeemu. Yalina 10. Ak'omunaana kagamba mu 15:8 kagamba mukazi ki? Oba mukazi ki alina erupiya 10? Omukazi ki alina rupiya ng'alina erupiya 10? Alina rupiya 10. Bwabulwako erupiya 1. Bwabulwako rupiya 1. Atakoleza ttaala n'ayira ennyumba. Atakoleza tabaaza n'atandika okuwenja. N'anyiikira okunoonya. Lwaki tonyiikira mukazi gwe nawe omusajja gwe mpaka ng'ofuuse Katonda kye yakuteeseza mu nsi? Olowooza yakuteeseza okukole gwakwenjera ku kyalo? Yakuteeseza okukole gwa buddu? Yakuteeseza ofaanane nga bw'otunula? Bikako tusabe. Njagala kusabira. Njagala kuyimirira naawe. Katonda sinkana obulamu bwo. Katonda akyusa erinnya lyo. Katonda akusangula amaziga. Ngulumiza Katonda lw'akaseera kano. Tugenda kusaba. Njagala kusabira. Saagala weesalire musango. Laba ng'ekigambo kino kyazze lwa sizoni eno
lwa bulamu bwo. Okaabya ekimala amaziga gatuuse mu maaso ga Mukama. Weemulugunyiza ekimala abantu baveeko kubanga tewali yakutonda. Tugende mu maaso ga Katonda. Sebo nkwebaza nkuwa ekitiibwa Omwoyo Mutukuvu. Nkwebaza olw'abasajja n'abakazi Mukama ababadde ku mukutu guno Mukama nga bandaba bampulira. Njogera ng'omuweereza wa Katonda mu linnya ly'Amaffe Yesu. Katonda gwenyimirira Mukama Yesu n'obasisinkana n'omenya omugaati amaaso gaabwe nagazibuka. Mmenya ekigambo kyo Mukama. Mbawadde ekigambo leka amaaso gaabwe gazibuke Mukama. Leka amatu gaguke Katonda wa bakatonda. Sebo sisinkana omusajja oyo Mukama. Sisinkana omukazi oyo Mukama. Amaka gayuuga Mukama. Abaana babasobedde Mukama. Ebyendye tewali. Waliwo abali ku ndiri. Waliwo abasobeddwa Mukama. Waliwo abali mu mbeera etabangawo. Beeraliikirira ssente za nyumba. Beeraliikirira ssente za renti Mukama. Embeera eganye, ebintu biganye. Mukama, Omwoyo wa Mukama, mu linnya lya Yesu nsabira abasajja n'abakazi, nsabira abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi. Katonda gwennyimira mu maaso gw'empeereza. Sisinkana famire eno Mukama. Sisinkana omusajja oyo Mukama akaaba amaziga Mukama. Yingira wakati mu mabanja, yingira wakati mu bulamu obuganye, yingira wakati mu mbeera eyo Mukama. Tunuulira musajja n'oyo Mukama, tunuulira ebigambo byayogera kati. Waliwo n'atalina byakusaba, wawulire waliwo agamba nze ntandikirawa. Olwaleero tutandise kati mu linnya lya Yesu. Gwabikkula ebyama, gwabikkula ebikusike. Sisinkana omusajja oyo, sisinkana omukazi oyo, sisinkana Mukama eyakomaakoma, gwe baaloga, gwe baasiba. Katonda gwennyimira mu maaso ng'emisambwa gyamwaniriza ng'ayingidde mu lubuto lwa nnyina, negimwaniriza ng'afuluma, negimusiba, negimukomya. Olwanjogera ng'omuweereza wa Katonda mu linnya lya Yesu. Amaanyi ag'emagombe gakuta, emizimu gy'ekika gikuta, okufa kukuta, eyo embeera egenda, agamaziga gakalira mu linnya lya Yesu. Ogenda kufumbirwa si lw'amaanyi si lwa buyinza naye lwa Mwoyo wa Katonda. Ye Katonda talyanguzi, ye Katonda tagulirirwa. Nkusabira okuyitawo mu maanyi ag'Omwoyo Mutukuvu. Ndagira olubuto lw'okuzaala Setaani lwe yakomya. Omukono gwa Mukama gugenda kuzaasa. Katonda agenda kuwa amaka, agenda kukyusa erinnya lyo. Amaziga gakoma, amaziga gakoma, amaziga gakoma, amaziga gakoma. Ekiswalo kigenda, eyo embeera egenda mu linnya lya Yesu. Agamabanja gasasulwa, eyo embeera ekoma. Ekyo ekiswalo kikuvaako mu linnya lya Yesu. Mpita eggulu n'ensi okuba mujulirwa. Njogera ng'omuweereza wa Katonda. Musajja gw'ova mu kkomera eryo, ekkomera ly'ebisiyaga, ekkomera ly'okwematiza, eryekkomera ly'okukaaba amaziga agatakala, eryekkomera ly'okusula wekka ng'ate oli mufumbo omusajja waali n'ompagana amanya g'emagombe. Numba kino ekisimu ky'obwenzi ekyalumba amakaago, nkizikiriza n'amafuta ngoba malaaya mu nyumba yo, ngoba malaaya mu nyumba yo mu linnya lya Yesu. Omukono gwa Mukama ogutayimpawadde gumenya amaanyi ag'emagombe, gumenya emizimu gy'ebika, gumenya amaanyi ag'eddogo. Kati numba amagombe, numba abafu ababadde bakugolokokerako, abasse buli kintu kyonna. Oyo musajja kitaawo muzaye emagombe, muzaye emagombe, muzaye emagombe, muzaye emagombe. Baganda bo bazaye emagombe mu linnya lya Yesu, mu linnya lya Yesu. Gita Mukama, gita Omwoyo wa Mukama ali wamu naawe. Abo abafu bagenda, abo abafu bassa ebintu, bassa emikisa, emirimu bagisse, obulamu bwabuganye. Numba amagombe, numba okufa, numba y'omusajja. Nkuzayo emagombe mufugwe agolokose, ebintu ne bifa, amaka ne gafa, n'abeebaka ne wakati. Numba emizimu gy'emagombe mu linnya lya Yesu. Mukazi gwafiirwa omwami naye osula naye, nompayo omusajja mu linnya lya Yesu akulemeseza n'okufumbirwa. Muzayo emagombe mu linnya lya Yesu, muzayo emagombe. Afuluma, afuluma ey'empeta. Waliwo omukazi oyambadde empeta y'omufu, gijjeeko Katonda ngatoye engalo y'omufu ku ngalo, gy'empeta y'omufu ku ngalo gy'oyambadde. Katonda agenda kuwa omwami. Numba amaanyi ag'emagombe mu Yesu. Numba y'omufu abadde asula nawe, numba y'omufu abadde yakwesibako, numba omufu abadde yayingira mu nyumba yo. Mugoba mu linnya lya Yesu, mukugobako n'empeta ye, njukubako omuliro n'amafuta ga Katonda. Katonda akusumulula, Katonda akusumulula, Katonda akujja mu magombe, akusumulula, amaka gasumululwa, eyo empeta ekutuka, ag'amagombe gawangulwa.
ekisirani kigenda mu linnya lya Yesu, ekyokufiirizibwa, ekyokunyagibwa, ekyokubonaabona. Yesu yabonaabona ku lulwo, amafuta ga Katonda agawonya weegali, omukono gwa Mukama weeguli, abafu bagenda, abafu bagenda, oyo mufu agenda, oyo mufu yali kitaawo, ava mu bulamu bwo, ava mu makaago, ava mu buweereza bwo, ava mu baana bo. Nomba amaanyi ag'emagombe, nomba amaanyi ag'emagombe, nomba okufiisa mu linnya lya Yesu. Mukazi gw'avaamu embuto, Katonda ali wamu naawe. Ekyo ekizimbe kibadde kikugyamu embuto ekyonamukwakula, mu linnya lya Yesu namukwakula nkumalamu amaanyi, obbye abaana b'omukazi oyo mu linnya lya Yesu. Olwaleero nkukomya, Katonda yampa abaana, akuwa abaana, nkusabira okuzaala mu linnya lya Yesu. Nkusabira amafuta ga Katonda, nkusabira okuganja abaddeko okuganibwa, nkusabira okuganja. Ogenda kwagalibwa lwa buwaze. Katonda yawa abaana ba Isirayiri okuganja, ne banyaga Abamisiri na buli kati. Banange ogenda kuganja, oganja lwa mukono gwa Mukama. Njogera ng'omuweereza wa Katonda, ova mu magombe, ova mu ekyo ekyambalo ky'okuganibwa. Muka Yakobo Leeya baali bamudibya, nga ne bwazaala abaana adiba nabo. Olwaleero nkutu ekyo ekyokudiba nkizikiriza n'amafuta ga Katonda, nkiwangula ku bulamu bwo, nkiwangula ku baana bo, nkiwangula ku bulamu bwo, nkiwangula ku mirimu gyo. Togenda kufa ku mbeera yefu, ngikalimira okuva ku kikolo. Ogenda kusaasirwa. Emirimu gye bakasitoma bakomawo, bakasitoma bakomawo, babadde bakuloga omwoyo gwa mudibo. Olwaleero ng'olumba n'ekigambo kyawandiikibwa nti Yesu yaganibwa ku lwaffe. Ndagira emirimu gye okuterera, ndagira emirimu gye okusumululwa, ate nga kwa buwaze. Katonda akuwa okuganja, ate oganja mu maaso g'abalabe bo, Katonda akunyagire. Kusabira Katonda akujjukire, kusabira okujjukirwa, kusabira okubeerwa, kusabira okujjukirwa. Katonda alaba amaziga g'okalye, alabe abaana bo, alabe n'ensigo gy'osize, agolokokere ku eyo. Si nsonga ntono nnyo, naye ye Katonda talya nguzi, ye Katonda atatya maaso g'abantu. Akusaasire, nkusabidde okusaasirwa, nkusabidde okubeerwa. Katonda akubeere, akumpeere gw'asula. Katonda akuzimbire ennyumba, Katonda akugye mu mabanja, Katonda akwambula ekiswalo, Katonda asangula amaziga go. Obonyebonye nsabira omuwala eyeetaaga okufumbirwa, Mukama akuwa amaka. Katonda yagamba agakuwe, akumpeera amaka. Katonda akuwa amaka, aleete balo okuva wa Katonda kumpeera omusikazi atya Katonda. Awo omukazi ava mu kuteesa kwe, oyo mukusabidde mu linnya lya Yesu. Nkusabidde, nsabidde abaana bo, nsabidde ennyumba yo, nsabidde wasula, nzigala entaana ezibadde zayasama, nzinywera omusaayi gwa Yesu. Nkusabidde amafuta ga Katonda gegate naawe. Eyakuloga yayogera kigambo, nange njogera ng'omuweereza wa Katonda. Kulagira okusumululwa, kulagira okuteebwa, kulagira okuwangaala. Togenda kufa, togenda kuzikirira. Emyaka gyo gikyali, Katonda ali wamu naawe. Korona tajja kufa kukutta, sirimu tajja kutta, kansa tajja kutta, newankubadde puresa yadde sukaali. Omukono gwa Mukama guli ku bulamu bwo. Ekisa kya Katonda kigenda kuleetera obugagga obubadde mu kizikiza, mu bifo by'ekyama. Katonda abukuwe, kubanga oli mwana we, oli mwana wa Katonda, wazaalibwa Katonda. Kusabidde okuwangula, kusabidde obujulizi mu linnya lya Yesu. Njagala kwebaza Mukama, njagala kwebaza Katonda. Njogera n'abakazi n'abasajja ababadde bampuliriza, ng'oli mu kifo kino nga tolokokanga, nga wali agadde okusembeza Yesu. Ogenda kulaba Katonda mu ngeri etali ya bulijjo. Njagala okkirize Yesu nga kabaka w'obulamu bwo. Osobola okuba nga wagwa nga wali mulokole n'ogwa. Njagala kusabira, teeka emikono mu kifuba, ddema ebigambo ebiragamba nti ayi Yesu, olwaleero nsikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu. Njatwa n'akamwa kange ndokose, amanya gange gajje mu kitabo ky'okufa.
owandiika mu kitabo eky'obulamu era olwaleero njatudde ndokose mu linnya lya Yesu, amina. Bwe batyo olokose, Mukama akumpeera omukisa. Njagala kwebaza Mukama olw'akaseera kano, nebaza Katonda olw'abasajja n'abakazi abampuliriza era bandabye. Mukama abawe omukisa. Ndi wano n'omwami wange musomase mwogerere naye abalamusiza mu linnya lya Yesu. Tubaagala nnyo, tubasabidde okuwangula, ensigi zibagukire, ekitiibwa n'okuganja banange Katonda kiramu.